My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Suratul Qiyamah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان ألن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان على ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم. سلفا إسلاميك دي أند بودينج برايمري سكول. النور في الدنيا يزيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد موضوعنا اليوم
شروط القبول الأعمال الصالح أو العمل الصالح. فقد قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. وقال ربنا تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال أيضا: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة إلى آخر الآية. أتينا مجفك الله تبارك وتعالى أتينا نبي تين نبي تريم بكين نبونا نقبل نبي سينزي وبتري بسينزي ومبتشامو أسينزي الزات لالله الله نام الجموع يونغ أسينزي شو اجتري الله تبارك وتعالى. ذلك هو الخسران المبين أصل الدول صلوتينا إنوا ومدو ينانا وانغالو بلنبوي نغا وحد الله ناكل من ويبروجي نغا جيكول إلى الله كبكرزا هنيها لكم ومدو يتمو يزا يزا أمور يا قسن يقوينا وكفير الله ولمبات ومجنا أبات الله بيهيوك لكم القرآن بيقامت لا يستوي أصحاب الجنة وأصحاب النار تبايز كبيرة تيشمو أبانت وابانا بيلا مجنا نابانت الله بانا تيكا مليرو أفنجعل المسلمين كالمجرمين الله يقام نيزو كويسة تيشمو أبانت وابكرز الله وابوي نابانت وابجيمد الله أبانك تيشسبوك ني الله يقامت أصحاب الجنة هم الفائزون أبانت وابجنا بيبوك واسيما أبو لغانا بكرزا الجنة أبانك جنة الله كبيري تروبي الوابيو تروبي الواتم بوانغ عزيبو كوانغ ورفن يمر وبوانغ عزيبو نو الدنيا وبومفي أبانك تغينا مجفكم كلشمكم فيبري إما الجنة أو نار. الله تبارك وتعالى أتقام بالقرآن: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. الله قوانا تاسا نام تاسا كبولا مليرو نام تاسو مليرو مامو الله ناتاسا تاتاو مليرو الله ناتاسا بانبو مليرو الله ناكتاسو مليرو الله يقاما: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة الله ناكو ينجز الجنة الله يقاما فقد فاز. أبانغو جنا كبو ونجي الله ناقاما وما الحياة الدنيا أبانغو مشمانيي تبولي أو رمبنا والدنيا الله واتو تدمو إلا متاع القرور بواجيتا مرجا أبانغا تغيازا فلا تغرنكم الحياة الدنيا أبرمو الدنيا تبو غيازا تبو بيرا بيسا جمولكا أبرمو رفن يمرو يجوي النونج أبرمو رفن يمرو متوكي النونج أبرمو رفن يمرو مشارا ومرونج أبرمو يمرو كواهو كان كبرمو دوب الدنيا أبتلبان كنيا أبتويرا بيسا الله وغينا كسين كغانا يجمكو بفيري إما الجنة أو نار. أبو لغانا بكرزا تفايا نيو تقولبو لكونا كيتا جسا أكاقينو كتوسو سماسو الله تسيمي الدواء. موضوعنا اليوم إتشوكو أبو لياتشا فوشاريرو مدتي كزينتونو مجمايا فين يتيبوا تقينا كتوليا كشروط وبكوا كوليزو شروط قبول وبكوا كوليزو بوكو كيريزي وكوامو لمو مرونجي بوكولا أبانغو أبوكو كوليسو أغيرا كولا بابد دبانين يصلون ما شاء الله بارك الله فيكم أغيرا كسانا بابد دبانين يحجون ما كولا حجة أغيرا كسانا بابد دبانين بابا الزكاة أبد دبانين وكولا يميني مجيبا كولا مدوني يمنو نينغا بابوزو مدو أكولا أنت روا تشوكولا أغيرا كوغاما تنجاك لجنة الله روا تشوكولا نجاك الله سيمي روا تشوكولا musilamu teke duwa kusala abolu gana bakiriza obujulizi obale rembera amauri egenze na goje muri ngate tunna bakola obanga bwetukola abange tuwegende lezebi ino wamanga bietugendo kutunako Allah omulimu kwa kiriza guino kubanga guino obu kwa kulizo buno
abazadde mwategedde biki bye baagala ku ssomero abaana mwabazizzaayo requirement list bagirese admission form n'ebirala omwana tebamuwagaza ssimu toyinza kugimuwa omwana tebamuwagaza computer togimuwa omwana tebamuwagaza bye batamuwagaza toyinza bitwalayo ne baleeta n'amateeka ag'essomero omwana ne bagamuwa n'agasoma agenda kuwangalira mu ssomero muno naye bino wammanga tabikola bino wammanga byayina okukola bino tajja nabyo bwebeera nga abantu obuntu nga ggwe nange balina enteekateeka efaanana bw'etyo fama zannukum birabbi lalamin kikye musuubira eri allah wammwe musuubidde allah atadde mu nsi muno tuwangalenga bwe twagala la kimala la allah tabaraka wa taala ayati nyingi mu qurani abange nga atukubiriza okukola allah yagamba nti wal asr inna al insana lafi khusir allah yaleira omulembe yaleira akaseera ng'abantu bonna bali mu khasara bali mu kufiirwa abaddu obudde obubayiseeko nga tebaganyuddwa tebasembedde eri allah waabwe allah naleeta istithnamu aya eyo najja mu baliwo abatali mu khasara yagamba illa allazina amanu abafe obukkiriza bwokka kimala la illa allazina amanu wa amilu ssalihat abakkiriza allah ne bakola abange al imaanu fahasbu aimaani yokka temala okubeera obeeza omukkiriza nga tosaala abange tekimala allah tabaraka wataala agenda kuvuuna na yauma alqiyama abaddu bangi omuga nti munnange kino naga nti walaba siri musiraamu ebyo bisigadde basisadde allah nansonyiwa abange entegeera eyo nkyamu abooluganda bakkiriza allah tabaraka wataala yatugamba nti wakulu imalu yagamba omubaka we nti muhammadi abadde abo bagambe bakole imalu fasayara llahu amalahum abaddu bagambe bakole allah yagamba ŋŋenda balaga emirimu gyammwe thumma yunabbiukum bima amilu yauma alqiyama ŋŋenda balaga emirimu gyemwakola ku nnaku lwenkomero kikulaga nti obuwangazi buno obwedduniya abange allah twagala tukole edduniya muno mwe tuli abange lusuku lwakhera qur'aani olina kugisomera wano essolo olina kugisalira wano wano webasiibira imaamu ali radiallahu anhu sahabi wa mubaka muhammad sallallahu sallama yagamba bimu mu bigambo bye yagamba nti alyaumu lamal wa gada hisab leero kukola teri kubalwa nagamba nti enkya kutubala bila amal enkya teriyo kukola abange tukole abange tukole tukole emirimu egigenda okutwesimisa mu maaso ga allah tabaraka wataala abaddu obala mu takisi ku makya bagenda kukola edduniya tugitegedde abaddu obala bakusibya ebikalu ayambadde kanzu yennungi wuuyo mu woofiisi to the extent abaddu kyayi bamunywera mu takisi olabye wategedde okukola kw edduniya amaanyi ago gootadde ku akhera nga lam yabuka laka illa amaluka salih toyina kyogenda kusigaza oluvannyuma lw'obulamu bunene obw'eddunia obumpi okugjako emirimu gye emirungi emirimu gye gyenkana ne sente zoyina emirimu gyo gyenkana n'abaana b'oyina abakyala b'oyina emirimu gy'oyina ku akawunti omu maaso ga allah gyenkana n'ekitiibwa kye bakwadde mu dduniya muno bwe baddira ekitiibwa ky'oyina mu bantu ne bakituuza ku kifa ku kibatu kya miizaani ekya ddyo ne baddira emirimu gye emirungi ne bagituuza ku sayidi eya kkono byenkana allah tabaraka wataala yatugamba waman yaamal mithqala dharra tagenda kulyazaamanya mutu waman yaamal mithqala dharra omuddu anaakola omulimu ne bwe kuba gwenkana ng'empeke ogenda kugusanga mu maaso ga allah tabaraka wataala harufu ya qur'an omulimu gwokoze waman yaamal mithqala dharratin khaira yarahu yauma alqiyama ogenda kulaba mu maaso ga allah waman yaamal mithqala dharratin sharra yarahu nezambi bweritu ezambi bweritu abange rero tukola malayika ziwandiika wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin yalamuna ma tafalun muyina malayika bbiri rero zikuwandiiseeko kyokuva ku fajiri mpaka ku subu mpaka ku lunaku lwejjuma gyo bakuwandiiseeko ki tuli mu rajabu batakuwandiikeko mirimu ki n'amazambi bwetutyo abange edduniya eno kukola okole ki emirimu egigenda okwesimisa mu maaso ga allahu tabaraka wataala naye nga bwe tukola abange tuteekwe obukwakkulizo buno mu bwongo bwaffe tokola kama turiidu anta tokolanga bw'oyagala bal kolanga allah bw'ayagala okole tuukiriza obukwakkulizo buno allah takkiriza
kukiriza mulimu gwonna kasagubulamu obukwakkulizo buno bwe ŋŋenda okwogera. Asharutu lawal akakwakkuliza akasooka al imaanu billah, allah takkiriza mulimu gwa muntu yenna akolanga agattaku allah. Allah takkiriza mulimu gwa muntu yenna akola nga takkiriza allah. Abanga abaddu abakoze abasadde sola bahujjaji abakoze hijja abakoze umura ddala oli muntu eyakkiriza allah, allah akkiriza omulimu gwo. Kam mina musallin bamekaa basala sola nga yushirikuna billahi tabaraka wa taala, basala nga balina ebibbo byabalongo, basala sola taano, omenyekera ki? Allah tabaraka wa taala yayogera ku mubaka we n'amugamba nti la in ashrakta muhammadi obakungattako ahabul bashari khairu khalqillah, ekitonde ekisingamu bulungi mu maaso ga allah. Allah aleeta ekifaananyi ekinene nti ne bwaba kuba muhammadi ng'abadde mukubi wa kitabo saalikkiriza mirimu gye, abakuba muhammadi nga yangasseeko saalikkiriza mirimu gye sallallahu alaihi wasallama. Allah gwe yatugamba ombaka muhammad yagamba nti muhammadu rasulullah, muhammadu rasulullah mubaka wa allah. Ne allah yagamba nti la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Abanga iman abaddu tusadde, abaddu tukoze hijja, abaddu tukoze emirimu gyonna gye tukoze, naye oli mu abo abakkiriza allah okukola. Butya bw'okolera allah ng'osalira lubaale, butya bw'okolera allah naye ng'olina ebyawongo. Abaddu abaddu bakulu baffe abaddu batuuka bakaddasa si lwa imaani, lwakuba yaliko empewo z'ekika. Olabye okutya batoobo kwe bakutya si lwa kusoma ku Qur'an, wabula lwakuba gwakuli obushiriku ewammwe. Allah takkiriza swala za mushiriku, allah tazikkiriza. Aye endala omuli obujulizi, allah yogera ku nabbi Ibrahim, Isma'ila, Ishaqa, Yaquba n'aleeta bannabbi ab'enjawulo wa ulul azmi min arrusul ne bannabbi abaasinga okukozesebwa, n'aleeta omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bwe yamala okubogerako bonna n'agamba nti walau ashraku, kino mukimanye bali benjogeddeko waggulu kababataana ne bangattako lahabita anhum ma kanu yaamaluun, n'alisaziza mirimu gyabwe, n'alisaziza mirimu gyabwe. Allah agamba kusazaamu mirimu gya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah gwe yagamba nti wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, allah yagamba nti Ibrahimu mukwano gwange. Ibrahim ne allah atuwa mu Qur'ani nti ne bwaba kubanga bulayimu yagasse ku allah, allah teyalikkiriza mirimu gye. Bameka baseeka abakubi b'ebitabo babayita baseeka, agamba yagaba oluzaalo. Allah tabaraka wa taala yagamba nti yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha. Allah yagamba agabirira alina gwawa abaana abalenzi, alina gwaba abawala, alina gwatobekera bawala n'abalenzi. Allah nagamba nti wayajalu man yasha aqima, allah alina gwatawadde baana mu dduniya muno. Naye seeka omusanga yatimba kaposita kanene, nze seeka omusomi wadduwa kakongoliro ngaba oluzaalo, pikipiki yakubako njikomyawo, omukyala yagenda mukomyawo, man anta, abanga amaanyi ago bagajjawa? Abeeyita abagabi b'emikisa, abeeyita abagabi b'enzaalo, abeeyita abagaggawaza, nga allah yagamba nti huwa alghaniyu alhamid yabisutu rizqa liman yashaa wa yaqbidun, agaggawaza allah. Abanga abasadde tuli basiraamu, allah okukkiriza swala yaffe, akakwakkuliza akasooka, allah emirimu gyakkiriza oteekeddwa okubanga wasiraamukira wakkiriza allah. Allah yataqabbal min almuttaqin, allah kkiriza mirimu gy'abasiraamu. Allah takkiriza mulimu gwa mushiriku, abanga allah takkiriza muddu ayina irizi asibya mwana we irizi, bamaama basi baba bane beirizi simanya yaabwe simanya n'ebirala. Abazadde bangi basaza abaana baabwe emisalo ne babateekamu eddagala, abanga obushiriku. Allah tabaraka wa taala agambye omubaka we la in ashrakta la yahbatanna amaluk, omuntu kasoogattaku allah, allah asazaamu emirimu kyo. Akakakukulizo kamu akakakulizaako okubiri, obulujulizi bwali badde bungi. Akakakulizaako okubiri, allah okukkiriza omulimu gwonna olina okukola bilmutaabaa, olina okukola ng'okola ng'omubaka bwe yakola.
ngabu ya gara tokola mudiri muno ngabu ya gara Allah subhanahu wa ta'ala yagamati wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ati'u Allah abanka mugondera Allah wamwe mugondera nombaka hadha din din kamil din yana wazijufu tetuchaina tetuinza kuongera muyo la tabtadi'u totaandika omu dini multozula mudini mbaka ya gamba wa sahaba iftarakat liyahud aba yahud beya ulamwebi njansanfu mchimu na gamba wa naswara beya ulamwebi njansanfu mwiri wenja kate muhadithi na gamba wa taftariku hadhihi l'umma mbaka na gamba ummeno aba tuwagena kwe ya ulamwebi njansanfu mwisatu mbaka na gamba kulluha finnari illa wahida kulluha finnari mama utalimu awunye mulio kwa Allah tata utalimu gotolimu mutabani umu kazi utalimu mbaka ya gamba evi njansabu mubiri bion nebige na mulio kwa Allah basuhaba ni wafuna ukutiana mkanti ya Rasulallah wa mahiya chechili wecho alfirikatu najiyatu almansura echibi inje chokwesi mechigeno kuwana umulio kwa Allah tabaraka wa ta'ala mbaka na wagamba man kana ala mithli ma ana alayhi liyawm wa ashabi man kana ala mithli ma ana alayhi liyawm wa ashabi yennana wanga alanga alikuchino chendi korero mbaka chiyaliko echitali dini ngo mbaka wali nebo chikungani lako baseka be madina tenza kubadini mbaka atumalide haditha enala mbaka kutula ganti vyo nebe tukola mudini tumijaku ye mbaka malidize sose ya ganti mankana ala mithli ma ana alaihi liyawm wa ashabi yenana wangala mumwe nga vyo nebe akola vikola mbaka wia vikola neba sahaba Neba sahaba deraba tumanjo mukante yo bid'a echo kuzula mudini omuntu nakati gosinga seka we misiri gosinga seka we saudi twabadde naye gosinga seka wa khartoum wa sudan gosinga shekhe omuntu naleta shekhe kumbaka muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi amr al ajib chewo nyisa ogera gera nyomu maka kuseka wo teri yo seka mimbabi al faida chino tutegerero teri yo seka aiza kutegera dini eno kusinga mbaka muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ibada al jumu jamundaga ne elimu ya jijawa mbaka ya gama sahaba okula gobiso mbaka ne tegereyo mbaka kudini nte chitali dini abantu ne bera basilamuka lukumi na lukumi buli lunaku nga chachali dini kulame gombaka teri yo chiri nyisa imani mbaka chatayo gera mbaka ya gama sahaba ana a'lamukum billah wa ashaddukum lahu khashya ana a'lamukum billah mbaka ya gawa sahaba abange nzemba singo kutegera Allah ba sahaba ba gamba ba Abubakar ba Umar ba Uthman ba Ali mbaka ya gama ana a'lamukum billah wa ashaddukum lahu khashya era nzemba singo kutegera Allah tuli mwezi gwa Rajab abaddu banji bidi anyiji abaddu zibakola mu Rajab ogena basanga nga bayinayo gye bayita salatu ragaib batandise dojji koleka abantu banna ekiro kya Rajab ekiro kya birimu omusanvu ekiro kya birimu omusanvu bannanga swaleyo bannanga swaleyo ne muwuza swaleyo eriwa ombaka yagisalira wa basahaba bagisala ddi eriruddewa abanki betuzudde mu Rajab tubijjawa mbaka ya gama man amila amalan omuntu yenna akola omulimu laisa alayhi amruna omuntu yenna akola omulimu ng'omulimu ogwo teguli konjigiriza ya mubaka fahuwa raddun hadithi ya Aisha Allah agena kukudiza nesekawo bulichokola mudini ddayo webuuza mbaka yakola atya nti nfiiriddwa seeka nkole ntya nga tukugamba mbaka yafiirwa gobadde okimanyi nti mbaka yagenda okufa ng'abaana be beyazaala omusanvu wasigaddewo omwana ogu Fatima radiyallahu anha ogu kati awo ng'oleeta edduwa y'amakumi ana ngo tugabanaye nedda nedda mbaka alimba n'atasomera mutamani we Abdullah Kasim muwala we Ruqayya Ummu Kulthum Zainab
ombaka arimba na tasoma dua ya makumi ya naya Khadija ombaka mwauka nyeko Alifatiha wanaba hote gedoksi ombaka abanga obukwa kulizo bomu ni mungo nomu runji dayote gerengo ombaka tozula mutini ombaka ya gama timan kathiba alaya mutaamidan abanga abawalimu temuwa biyaba antumubaza kuchikolo chombaka toiza kutake iladini eno kusinga mbaka ombaka ya gama ombaka ya gama omwalimu baduati abawuliza abanga abakola abantu mbakole lako ombaka ya gama timan kathiba alaya mutaamidan faliyatabawa amakaadahu minan nasi omudu yennani mbisanga agende dede wano mbaka ya gamba bwati haditha no jitegede bwati inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi tegeza chino awatu gamba dua awatu gamba mulet awatu gamba buruda mbaka ya gamba timan kathiba alaya mutaamidan yennani mbisanga agende dede faliyatabawa amakaadahu minan nasi yetekile tekile akatebeko muliru ebyo sibi yange byambaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah abango mulimu gonna gokola daye wole mbaka esola mbaka yagan sallu kama raaitumuni usalli okola hijja khudhu anni manasikakum omulimu gonna go yagala okola Allah yakuwa famila yagamat laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana you have the best of example the best of example ani mumubaka wa Allah tere iyo mulimu kuli nyisa imani goyiza kulaba lero ombaka ngati yagulaba kale togula ye kumubaka kila kuba sahaba muwa sahaba ani asome dua ya makumi ana ani asoma amaulid bera bilombaka ngombaka sahabi gwaita Abdullah ibn Amr ibn al-As dumuya bauzo mbaka namga ya Rasulullah wa ngombaka wa Allah ma ani ko singo kwagala mbantu namugama ati Aisha Aisha namugama tikale atamba sajja Abdullah ibn Amr ibn al-As yele amanyomba kage na gamba yelwachi kubango mbaka yesomesa nga mutunulide sahabi ono nalozo kumba kalabi kanjagala nnyo chakava somesa nga tunulide kamubuza ndabo banze anjagala nnyo ombaka sahabi ono abuza namuga nti Aisha chaba muga nti atamba sajja niko singo kwagala na gamba Abubakar Abubakar basahaba bonna ombaka yabata ne bagene Madina Abubakar na musigaza Abubakar nasengukana ye babo bekwese be mumpuku baba nonyeza kiwajjo wajjobali Madina Abubakar nga taina gwaya gala musimu lokababere bana bo baba chara kusinga mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abubakar muliaza amanyo butasoma maulid Uthman Umar radiyallahu anhu ombaka ya gamba wabakuwa on nabi ya noru venyu maluange lakana Umar ya libadde Umar wiye chigambe chine nchatade kwa Umar Umar unayira bila buruda Uthman radiyallahu anhu sahabi ombaka go ya gamba sinza butakwa atibwa ansonyi omusajja wa malaika ba Allah wonna gobakwa atibwa ansonyi Uthman yira bidda maulet yira bidda buluda bo sahaba tabafirwa salatu ragaib eriwa abanga nebide yate ndala zetu etabam tukirize ombaka tutegedede din obukwa kulizo gwo mulimu Allah gwakiriza akakukuliza ko kobiri al mutaba oyinakola ngombaka buyakola Allah gan fala wa rabbika la yu'minun tutugenda kubera bakiriza banna madala hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum okutusa nga twera busiza ko mbaka kola ngombaka buyakola tumenyeka ombaka yaga materia susaddini eno uyamukomya okujja ko nga galabahu amenyeka nnyo ako wanyo osanga bagana fabamu boba zikirizino subhanallah alhamdulillah taziwa kolera obasanga ali awa yimba huwa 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 Allah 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 ayogerere nyeri emirundi yekumi biri emirundi kasamu nubwaga ati ebyo bijjewa gwategedde erinnyeri okusinga ombaka gwategedde obuzito n'obukulu bwali okusinga ombaka nosanga n'abamukomera sheikh baabwe nga bagamba abayizi baabwe be babuza nti nze nina zikiriza ensoma n'ensuka bwe ti mu bbanga olw'obuyitirivu okujjukira Allah zikiri n'asomerako mu bbanga abanga bw'olabanga afaanana bwatyo oyo aliko wasawusi za sheitaani أقول ما تسمعون فتوبوا إلى الله إنه هو الغفور الرحيم هو التواب الكريم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد
obuka kuliza omulimu omulungi akhira ngamaliriza obuka kuliza obusose bwande bubiri oteke do kubera nga togatta ku Allah oli muslim wasilamu kira Allah okungulu ne munda saba dube tulaba bakola hijja ne bidala mwana watu atenga baina ebeta bamu ebigatta ku Allah tabaraka wa taala esome yo kubiri buli mulimu gonna goyagala okola mu dini muno deyo buzombaka yakola atya idha tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul Allah gatu mfunango embera yo ne batabudde muddini muddeye mwebuze ko Allah nombakawe aburuganda bakiriza teri yaiza kutegera dini eno kusinga mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama akhiran akakokuliza akasemba yo al ikhlas omuddu yenawo maloku kiriza Allah nokola ngo mbaka ekiya chobera oteka mbongo bongo okola kola lillah abange kola omulimu gw'okola lillah abange baganda bange bakutte Quran ekiseera ekyekigezo kijja gye muli ekiseera kya Ramadan kiseera kya Ramadan bahufaazu kati beera mula ajje wa imamu imamu oyina mumeka oyinamu ekinaanaawo atano atano tebagasaliza ttalawuya Quran emenya Quran emenya obusente obutono obwo bwolebe mu Quran gy'osoma okusinga empeera ya Allah tabaraka wa taala abange niya tulongo seka la ikhlasu yeterere kola lillahi tabaraka wa taala omuntu alina gwaliisa wano emmere muyambe lillah tomuyamba ngono yakusiima nakuwana ojja kusaama omulimu gwa maaso ga Allah tabaraka wa taala al ayatu fiha dalil ayo omuli obujulize mu surati Hud Allah tabaraka wa taala yagamba nti man kana yuridu lhayata dduniya wa zinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha Allah gantu buddu yenna akola byakola nga yagala bulamu buno obwalayisa obwedduniya asasula amasanyalizo g'omuzikiti bamusitula ku yaumu ya Eid yaumu Eid haji wafe oyatulisiza omucere haji kum yimirira takibira ne balita takibira haji oyo haji atugunde oyo bannayo ayina imani bannayo seko oyo ayina irimu bino ebikamu byetuliko ebya vidiyo zino abange tusabe nnyo Allah atuwe ikhilas tetunoonya kusiimisa bantu tononya kusimisa bantu Allah yagamba nti yenna akola omulimu gwakola naye ng'omulimu wo gwanoonya mbulamu bwa dduniya ayagalamu kumuwaana kumusuuta kumutegeera nga bw'alina erimu n'atuuka n'okubuza naye ng'aniimisa Allah n'ombakawe faman azlam mimman iftara ala llahi lkadiba ani asinga obulyaza amaanyi okusinga seeka alimbisa Allah oba alimbisa ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah yagamba nti afaanana bw'atyo ulaika alladhina ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون أبقوا لأنا بانوا نقسيم سبانت قسيم سنزالو قسيم سسزالو قسيم سبيتون بكوا غري سيكو يتكالو بلز الدين سيكو يغامبا ومينغو وكالو سمولو كنوا نوا كنغبو وغفاك سيكو يتايوغيرا كمزامبي تايوغيرا كبادو وغيندري وچيوا أو تبعينا كمتوانا سيكو يأينا حكما أبدو مويو غبا غلا نينغا بدو بالمدى كبون أروم ونمويو الله يغامبا أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار أبفانا نانغو يتبعينا تبعينا ما سوى الله okujjako mulyo gwa Allah tabaraka wa taala abuluganda bakkiriza maiza ne hadith ombaka yagamba hadith alqudus ya ba hurayra ombaka yagamba Allah tabaraka wa taala yagamba nti ana agna shuraka ani shiriki Allah yagamba mugagga mugagga tebamugattako tebamugattako kote kunna yagamba nti man amila amalan omuntu yenna akola omulimu gwonna gwakola omuntu oyo n'agattako Allah mukola omulimu ogwo ناغتكو الله الله يا غاما محديثي حديث القدسي يا غاما تركته وشركه اموتو يوملمو غوينغو سازامونغو مولكيرانغو مديزا نويو غوابا داكوليرو كوموانا ابو لغانا بكيريزا كولا قسيمس الله تبارك وتعالى ابو ليسا ما انتم مري الله يا غاما ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله تباليسا نتواغلا قسيمس الله sikubawa sikutuwaana abaddu abakkiriza abaagala emirimu gye bagenda okusangayo mu maaso ga Allah tabaraka wa taala walladhina yu'tuuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'uun abakkiriza bakola emirimu babeera beeraliikirira tatajafa junubuhum ani lmadaji'i yad'uuna rabbahum khawfan wa tamaa khawfan wa tamaa abange ikhlas fudhayl ibni iyad radiallahu anhu
بيرو غيركو اي الله الله جي يغامد الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عمل يغامد ايكم احسن عمل يغامد اخلصه واصوبه اخلصه اموت يناكو زومني بالاخلاص واصوبه اتنا غوكلا غوم بك محمد صلى الله عليه وسلم اولغا نبكيدزا وبكوكريزو بو ببكونغانيو مني مومروج ابتوليزا ابالونجي omulimu gonna gw'okola ng'olimukkiriza bw'oba ogatta ku allah naye ensi naye oba tekumanyi allah akumanyi ekyokubiri kola ngaomubaka bwe yakola ekyokusatu abange ronya kusiimisa allahu tabaraka wa ta'ala inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala sayyidina muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub ilayna ya mawlana innaka antawwabur rahim taqabbal salatana wa ruku'ana wa sujudana wa du'aana wa tawbatana ya rabbi ya arhamar rahimin rabbana la tuzigh qulubana ba'da إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تولي كمسجد يفينو يبولينج كومانسيمبي ومكد وفى حاجي جابري وشيخ جابري كبيرغو يليكو إمام وكمالي مياك مكومي أتانو غاويري زوب سلام الحمد لله أتشالي ملامو era ya umuro wa imamu na salawo na waye takalie netuzimba ko masjid yene yechitibwa ayagala nyo kulaba nti masjid yene wedi ayagala obulamu bwe bonna tirisi atukeri allah nga masjid na masjid mazoko nsaba allah subhanahu wa ta'ala kirize kawefu bewe okuwayo kwe okutabakana kwe kwakoledde dini ene y'obusiraamu allah musasule mukisinga bulungi wemba sabira mwenaba na Uganda abali mitala wa mayanja ni wane waffe okubera nga tuyamba ko ku mulimu guno amabatuma zogagula n'emiti egy'okusereka n'emisumali ebisereka byonna alhamdulillah tubimaliriza kyetusigazza kwe kulaba nga tuggala nzigi ziri ssatu n'amadinisa munaana n'okuba plasta wemba sabira alina ekikumi alina omutwalo alina etaano aba alina ekkumi buli omu kyasobola musobozi bwe Allah kuyambe kakwatireko ozimbe kaburiyo oteke tafali kujja nayo ngo ozimbe nyumba eno eyekitiibwa nayo wetabe ku mulimu guno ogw'ekitiibwa amabaati gawedde alhamdulillah onookusereka alhamdulillah emiti misumaali byonna alhamdulillah tubifunye era tubireese ku mulimu guno ogw'ekitiibwa naye tusigazza okubeera nti nno tumaliriza plasta n'okuggala omulimu guno ogw'ekitiibwa saba allah subhanahu wa ta'ala akkirize omulimu guno agubawandiikeko aguteeke ku mizaani y'emirimu gyammwe emirungi tuyite ku simu 0701327464 ne 0772327464 ajja kuleetera amannya salimu serujja omuntu n'azaala ezadde abaana 1436 nga bonna basiraamu ate nga balamu tabaze bafu ku abo baabaze tetulina kirabo kye tuyinza kuwa mu bulamu buno kulw'obusiraamu bw'okoze n'okuwangaalira ku busiraamu ate n'owangaalira ennyo ku sunna nsaba allah akunyweze fenna tuwe enkomerero ennungi totwerabiranga mu dduwazo n'abaana bo obutaberabira kubanga mu butuufu we natuuka wano nasanyuka wenakulebera mu kifaananyi eky'obusiraamu neŋŋa omusajja omukadde bw'ati awangaalidde ku busiraamu.